Hello, good evening. Mugamba mute balayi ba Salt TV, abalayi ba Church Girl Show. Mugamba every Wednesday sawa 4 obeera ku Salt TV ng'olinze Church Girl Show. Twebaza Mukama ffe baani. Mukama yeebazibwe. Abalungi ba Mukama abalaba Salt TV. Bwagamba nti Monday to Monday mbeera ku Salt TV. Twebalizaako Mukama. TVs nnyingi naye wasalawo okubeera ku Salt TV. Twebaza Katonda. N'olwaleero tukomyewo. The panel is full. Waliwo mukyala Dorothy, waliwo mukyala Fred, mwe muyita, mukyala Kasi. Bonna weebali, they are ready and prepared okwogerako eri omukyala. Amanya Linpas nga bulijjo, yatandika n'omukyala Kasi. Biri mu ye, erinnya eryo litawaanya. Mukama yeebazibwe mami. Agulumizibwe Katonda waffe. Happy Wednesday. Likewise. Say hello to the viewers. Bannange abalungi abatulaba era abalabi ba Church Girl Show. Tubalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abakyala, Happy Women's Day. Mwebale kutulaba, mwebale kutwagala, mwebale na kuyiga. Mutuule tulye tuleese. Lowooza mutulaba twegaseeko n'omugenyi. Nantalabika ng'ekimuli ky'endaggu. Maama wa Kyaki, maama wa Kanani. Amina, mukyala Mujingo. Mukyala Fred bya Katonda. Shalom, shalom. Shalom, my dear. Praise God, Mama. Praise God. How are you doing? Okay. You look good. You look so beautiful. Thank you. How has been your Wednesday? Very, very clear. We thank God. Yes. Boza kulaiba Salt TV. Shalom, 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 abalungi ba Mukama. Muri mutya, mwasuze mutya, musibye mutya, okusinziira ku side gy'oli mu nsi eno ya Mukama. Neera tukomyewo, n'enkuba mpya. Happy Women's Day balungi bange. Enkola yeeyo ya bulijjo. Tusome, tuyige, tuteeke mu nkola. Mbaagala nnyo. Mukyala Apple. Mukama yeebazibwe nnyabo. Mukama yeebazibwe Lini. Musumba Mukama yeebazibwe. Aweebwa nnyo ekitiibwa mukwano. Sibye otya nnyabo? Nsibye bulungi Lini. Osibye otya Lini? Nange ndi bulungi. I love that green. Thank you. Bwe tumala wano eno mbadde nsaba. Tekirina nsonga. Mbuza kulaiba Salt TV. Aweebwa. Aweebwa nnyo ku Matayo mata. musanvu tekirina buzibu Lini. Mbuza kulaiba Salt TV. Osonga omulabi waffe owa Salt TV program Church Girl Show nkwaniriza mbaniriza mukwano kona ku neighbor omwana oyo mugambe takola kelele esi program enganzi etuuse abadde tanamaliriza mirimu yanguyiriza era nzize nga nkulamusaako nti Happy Women's Day mukwano olunaku olulungi lwe tubadde tulindirira. Wednesday nnungi. Enjoy the show. Happy Women's Day. Manya abambabuuza lwaki bagamba Happy Women's Day. Tuli mu Women's Week. Women's Day ya Saturday. Kati feyaffe show eri ku Wednesday. So eno ena wiiki yaffe nga abakyala. Abakyenyumirizaamu abakyeyagaliramu. Naye nga sinakweyongerayo nina omugenyi. Kabula dda. Omukyala omugezi. Omukyala omwegendereza. Omukyala ayagaliza. Nze mwetira menta. Omukyala omulungi. The beautiful queen. Ndo mwetira munaye Queen Mother. Omukyala Susan Makula Bujingo. Tusansa okulaba mami. Amina. Ekitiibwa kya Mukama. Eradde. Ndi bulungi. Maamu. Mirembe. Bali batya bannange bamama nga bakoze omulimu. Amina tusansa okulabako mu Church Girl Show. Tebaza Mukama. Webale kukkiriza n'okomawo okuno otubuuza. Ekitiibwa kya Mukama. Obuweereza we buyitira tuba tulina okuweereza. Amina. Buuza kwaleba Salt TV mami. Yes, yeebazibwe bamaama bajjajja basista yonna gy'ogwa kasita obanga wakeera ku makya Mukama n'akuwa ekirabo eky'okubeera omukazi. Ekyo kirabo ky'amaanyi nze ekintu kye nsinga osanyukira nti ndi mukazi. Obuvunaanyizibwa obugirako obutubukwasaganya ne Mukama naye bwe ntunulira ate obuvunaanyizibwa bw'abasajja ne be bayitamu nempanika emikono nga Mukama weebale okubanga ndi mukazi. Buvunaanyizibwa bw'abasajja so abasajja tubaagala nnyo tubebalizaako Mukama Katonda. Respect. Naye era abakyala nammwe mwebale kubanga ate abaami bano mubanguyizaamu ku buvunaanyizibwa Katonda bwe yabawa. Amina. Happy Women's Day.
Happy Wednesday to Mama. Happy Wednesday abakyala. Happy Wednesday Tusanyuse obalaba ku to Church Girl Show. Ndapo Muli smart. Kitiibwa Bulijjo mbeera smart naye leero muli extra. Amina. Extremely smart. N'abagomesi banayinza sayambadde gomesi. Oba nze ndi muki? Musumba yatugambako ffe twambale gomesi. Abakyala mwambale ebyo. Program The Church Girl every Wednesday ssaawa 4 tubeera ku Salt TV nga tuzze okubaweereza. Olw'ekisa kya Katonda si lw'amaanyi si nti lwaka tutegeera nnyo naye oyali waggulu ekisa kyatuwa twogereko nammwe. N'olwayo tulina kye tugenda okwogerako. It's a Women's Week. Twebuuza nti omukyala osigala otya ku mulembe naye ng'okyakumya ekitiibwa kyo nga ggwe omukyala. Bamami abaliwo olwaleero bagenda tubuulira. Ggwe omukyala ali ade takimanyi okitegeere. Bwanga obadde okukola bagenda okwogerako. Weewe ettiika ennene ng'ekoma eri. Bw'obaali tobikola tandika obikolako. Program The Church Girl tuli. Mami Susan Makula Bujengo. Ekibuuzo kyaffe. Abakyala kye tulina okusooka okukkiriza nti emirembe gigenda kujja era gigende ffe tusigalewo. Okay. Tulina emirembe gye twasangawo era ne gijja ne gitulekawo ne gigenda. Kati nze waliwo omulembe gwe nalimu naye ate saagugenderako. Omulembe gw'okwambala kundisho kati ze muyita crop top. Fedda twali tuziyita kundisho. Nkiwa ne bamama bazimanyi. Kati omulembe gwa kundisho bwe gwajja era be nali nenkana nabo baagwambala. Era n'obufaananyi bwe bookebedde balina obufaananyi. Kati nze neesigalanga Bayibuli weegamba nti okwefuula omusiru mulembe guno naye mu maaso ga Mukama n'olabika ng'omugezi n'obeera omugezi. Nti neesigalirayo eyo naye nasigalirayo si lwakuba nali njagala nayina abankomako ye programu eno. Waliwo abali mulembe guno nga toyina muzadde toyina ssenga era beera nnyo ku Church Girl. Kati nze nayina maama nga nkomako naŋŋamba tojja kyambala ekyo wadde kya mulembe naye si kikyo kwambala. Waliwo ebijja nga si byaffe naye mu butonde bwaffe Katonda bwe yatuleeta n'obuvunaanyizibwa obutukugira obuvunaanyizibwa bukukugira okugenda n'omulembe. Obuvunaanyizibwa maama Nnabagereka n'obwa maama Janet bubakugira okugenda n'omulembe. Nti singa wano ffenna tubasanga ffenna tuyinza okera ne tugamba nange tugende tweweemu ne tugenda out. Kuba akafaananyi ng'osanze maama Nnabagereka ne maama Janet mu bikini oba ku resort oba biiki yonna yonna. Olowooza tebabyagala bo tebaagala gendako mu kivulu. Tayagala gendako mu kivulu nga waliwo ategese n'agamba nti nange kaŋŋende nkwate ku cupa emmeeza yange njiddugaze nnywe nange ntamiireko nnyumirweko. Babyagala. Lwaki tebabikola? Nti ojja ssanga Mukama kye yatuwa ffe abakyala ekitiibwa kyaffe nga bwe twetikka abaana ne tubakuza ffe tuli balabirizi. Ndowooza balina natuyita ba reverend ba bishop. Bishop w'amaka ye mukyala ye mulabirizi. Linnya nopya. Nti bw'ogenda ewa mwami bya Katonda bishop ye mukyala Uwera. Bw'ogenda ewa mwami Birimu ye Kase nange ate ommezeeko mbadde mmanyize nina bijja ekitiibwa ekinene eky'omwami ekya Birimu ye nkikkiriza. Kati bw'otuuka ewa mwami Kase saabalabirizi oba naabalabirizi bw'ogenda wa Pastor Nakimuli yalabirira. So kati obuvunaanyizibwa obwo bw'okuba nti gwe okwasaganya buli muntu na buli kintu bukugira. Omulembe ne bwe gunajja gutya gulina okuleka ng'okyayimiridde ng'omukazi. Mami kyogamba sobola kusigala nga ntambulira ku mulembe ogwo gw'ogambye. Yes, naye ngamba nti ogambye nti omulembe gwa kundisho feze tuta crop top. Sobola kubanga nzambala naye nesigala nga era nina ekitiibwa kyange ng'omukyala. Kizibu. Ekizibu nnyo nti maama oba omukazi oli kyakulabirako mu nsi yonna. Omwana omuwala omuto akulabirako gwe mwenkana akulabirako n'akusinga obukulu akwenyumirizaamu. Kati bonna bwe bakulaba ofaananye olina ky'ofaanana. Ne Bayibuli bw'ogenda mu ngeri ejja kwogera ku mukazi ayambalanga malaaya harlot. Bayibuli erina bw'emunnyonnyola ennyambala ye. Kati ky'ova olaba bw'oyambala olugoye bwe rutyo bagamba malaaya. Naye ng'okyali ku nsonga eyo ddala ddala maama kyandisaanye ayambale kundisho. Bw'otuukira okubeera maama nze nzikiriza nti oba ovuddemu ebiwanga ebiwera. Mami Kasi, omulembe guno tulina bamaama abato tubayita ba teenage mothers.
ng'ali myaka emito n'azaala. Mbadde ndowooza nti asoogamba nti kuba ab'ennaku zino basigala nga bwe bali. Tagejja nti lubuto oko yamala okuzaala tayiika mubiri n'asigala nga mmodo. Nga Yesu alina omwana naye ng'akyali muto mu myaka gye. So nga teyandyagadde omulembe guno gumuyiteko nga ye. Newankubadde nti yazaala. Kitegeeza omuntu oyo aba akola kikyamu aba tali mu kutambulira mu gundi ye, mu layini ye nga maama. Nze ngamba maama era asigala maama. Ekimuleetera okuba nti yazaala era kyekimu kyekimuleetera okuba ng'aswala mu maaso g'oli omwana amuwa kifaananyi ki ng'ayambadde kundisha eyo. Okubeera nga maama. Olaba Lynn, omubiri si gwe gukuwa ennyambala. Tebakulimba nti abantu abambala engoye ennene oba empanvu oba ezaakula zitya oba ababika embiri gyabwe tebalina figa. Abalina. Kati waliwo stage gy'otuukamu nti bw'onooba ng'ofuuse omukazi onoonya musajja oba ofumbiddwa omubiri gusizinga okuba ogwo Bayibuli etugamba omubiri teguba gwange gwa mwami wange. Kati omubiri gw'omusajja lwaki ogutambuliza buli omu agulabe unless nga gw'okyayi olina ekiruubirirwa. Lwaki olaga n'ogamba kandageko ko kabiri kasusu. Olina ekigendera. Teri mukazi akeera n'ayambala olugoye nga tamanyi lwaki ayambadde olugoye olwo. Kizibu. Era omukazi ayambala gomesi ng'alina gy'alaga n'agamba ngenda wano kye kinyambaza bwe nti. Ne wabawo akagoye naye k'oteekamu n'ogamba olwaliro ngenda bakuba. Mu mayindi yo mulimu ekigendera ky'otatubuulira. Lwaki oyambadde ekintu ekyo? There has to be an intention. Kugamba mu mayindi yo. Era nange ndakituufu dakiva mu mayindi y'omuntu. Naddala ba teenagers mami b'ennaku zino balina omulembe gwa social media gwe batambulirako. Omulembe ogw'okukopa ebyensi z'ebweru. N'alaba Kim Kardashian yali atya n'agamba nange nja kwambala ng'oyo. Naye n'atamanya nti ye mu nsi gy'alimu oba mu culture gy'alimu tekigenda ne culture ye. Naddala ba African mom. Ba African mom tulina okuba ba African mothers. Tulina okuwa ekitiibwa. Kuba ffe Abafirika ekitiibwa kitandikira ku nnyambala yaffe. Nga bw'oyambadde. Maama omutegeera mu ndabika ye ng'omulaba n'omanya nti oyo mukyala mufumbo. Yes. Era bw'ati omuntu nga bw'ayambala bw'ati ebirowoozo bye bwe byabadde. Liini wateeseteese nti Wednesday ya leero ojja kwambala bw'otyo. Ebirowoozo bye bwakuleetedde era bye wategese ebyo ngoye zaabadde nnyingi nnyo mu wardrobe yo naye bw'otyo bwe wateeseteese. Omuntu nga bw'ati bw'alabika bw'atyo bw'ali. Natambulako mu nsi ez'Abawarabu. Ntambulako mu nsi ez'Abawarabu n'ensanga Abawarabu famire ya kitiibwa naye nga balina we baanisa engoye zaabwe. Nga balina bulegingi bungi nnyo ne bu jeans obutini obwo obukwata. Ne mbabuuza lwaki muyina engoye ezo tekiri haramu? Ne bagamba nedda obwo obugoye tubwambala busooka ku mubiri bukwata ntuuyo. Leggings ne jeggings zirimba Warabu era endibo tezisinga eza legging ne jeggings ziva mu ttake awo bwe watyo. Kati wano bamaama bazambalira bweru. N'ayita mu kibuga legging ne jegging bali Abawarabu bo baŋŋamba kagoye ka munda akatusooka munda tekalina buzibu kasita tutakateeka bweru. Kati eri gye kaava bakakweka munda kakwata ntuuyo. Wano mu Uganda gye twakakoppa tukayisa bweru. Kati maama olina okwegendereza olugoye luno lwavaawa era lugasa ki? Lukola mulimu ki? Kubanga jegging ne legging si lugoye lw'ebweru ge mazima. Bayika si lugoye lw'ebweru. Omulabi wa Salt TV alwambala n'ayita ku street ng'ataddeko toopu bulungi nnyo n'ateekamu n'essimu mu matu ne yeeyagala gwe mulembe. Naye mukwano abakulaba bba bakitegeera balabira ddala nti oyo musiru tategeera kye yakoze. Oba abalala bagamba oyambadde bubi oba oswazizza maama. Ate tubyambala ne tugenda ne ku viddi. Kyekiri kye bagamba mbu endabikaayo kyekitiibwa kyo. Era namwe ekyo abaami abasinga ababeera baagala okuwasa. Abaana ab'obuwala bagenda ne bamistakeninga nti bw'oyambala mini oba bw'olaga omugongo oba bw'olaga ekiwato nti osikiriza. Naye abaami bano balina ekiti kye baba bakuteekamu. Nga bw'aba anoonya omukyalo ow'okukozesaako. Abo abakyala bwe batyo banyambadde mini bampisizza kiwato bweru bagendako. Naye nga mazima ddala baba anoonya omukyalo ow'okuwasa
aba agenda kunoonya omukyala ayambadde obulungi nga muwala wa Ferini bw'omulaba kubanga naye ayagala omukyala anakweka ebintu bye nga biggumidde amuweesa ekitiibwa. Waliyo n'abasajja nga bakyali baana balenzi nga tebekkiririzaamu nga nabo tebannamanya kye baagala. Omanyi omwana omulenzi bw'omugulira ekintu n'omugulira akamotoka ayagala akalaga ensi yonna, bona adduka n'abagamba nange nina ki akamotoka. Bw'omugulira akagaali the same thing. Katukyalina abasajja emibiri nga baakula naye ng'obwongo bukyali bw'abaana nga bw'afuna omukazi ayagala omukazi gw'anaalaga ensi yonna nti bannange mukazi wange mulabye alina ebisambi, mukazi wange mulabye alina akabina, mukazi wange mulabye alina ebbere. Akyayagala ekyokulaga tannakula okutuuka okuba ng'agamba omusajja yenna akuze bw'agula TV n'agula ebintu bingi n'abiteeka mu nnyumba ye asibawo ekikomera. Lwaki? Kati value yaabyo abiteerako security. Tayagala muntu amanye mu nnyumba ye mulimu TV, tayagala muntu amanye mu nnyumba ye mulimu emotoka bweti, abiwubira n'abiprotectinga. Kati omusajja yenna ayagala mukazi we nga naye mugumivu agamba bannange kino kyange. Teri musajja atalina bbuba ku mukazi okujja nga tamwagala. Era ebbuba eryo limuleetera okuba nga ebisambi bye tayagala musajja mulala abirabe. Naye tukyalina abaana bambi abalenzi nga bakyayagala olaga ensi bye balinawo nga bwe bagamba trophy wife, ng'oyagala okulaga ensi yonna gwe wangudde ekikopo kya Champions League. Kati oyagala tulaga ensi yonna nti gw'olina omukazi alina ebisambi ebyeru, you have a trophy wife. Bannange nawangudde mbadde mwenna mugamba mulina abakazi kambalageko, n'afulumya owuwe nga kyabulako kujjako mpale tulabe buli kimu ng'akaleega abisse ennywanto. Abo abasajja gye bali ng'era togenda munyumiza nti ajja akwana erindi bw'atyo nga bw'ali. Abo ebikazi bwe batyo saagala bifala. Tannakula, tannamanya nti bannange ekintu eky'omuwendo nkikweka. Mulenzi ayambadde olugoye lw'abasajja. Wali olabye omuntu azimbye akasiisira n'asiba ekikomera? Ekyo kyogere kituufu kubanga waliyo n'abakyala kugamba nze omwami wange ayagala nyambala emini. Neweebuuza lwaki tannakula bukuzi, tannakula mu birowoozo. Omusajja yenna awubira emmaali ye n'agamba bannange ekyo ekisambi kyange lwaki okiteeke birabula, bagenda kiraba bakikwateko bakyegombe kubanga okukwana kuvaawo nako. Naye mbadde nkebera wano ekyawandiikibwa twogera ku nnyambala ekya 1 Timothy chapter 2 verse 9. Timoseewo ekisooka essula ey'okubiri olunyiriri olw'omwenda ey'oluzungu egamba, in like manner also that the women adorn themselves in modest apparel with propriety and moderation, not with braided hair or gold or pearls or costly clothing, but which is proper for women professing godliness with good works. Kati nti waliwo abantu abasinga batwalako ekyo mutemwambala goldi. Yes, batugamba tetukoma kwambala kungulu naye n'empisa zaffe zibeere nnungi. Naye era agambye adorn yourself with modest apparel. Engoye z'oyambadde zirina okuba nga modest za kitiibwa. Kubanga lwaki ffe tetweyambalira ng'oli mulokole. Agambye ebiraga obiprofessinga godliness. Lwaki buli lwenfuluma nga nnyambadde nina omulenzi gwe nsobola ossuula okuva mu bulokole. Kubanga obwenzi Yesu yabwogerako nga butandikira wano. Kati omusajja kuba akafaananyi nnyingidde ekkanisa. Susan ntudde mu maaso, waliwo ettulo mu maaso awo batuuzawo bakyala basumba n'abasumba ng'akagoye kakoma wano. Abakwaya bonna batunudde mu nze. Olishiwa omulenzi ono agenda sigala ng'ali ku njiri ya pasita oba ali ku kisambi kya mukyala musumba nga yeerolera. Then ku street gye ntambula ngenda kujja kuba kufaananyi nyimiridde mbuulira njiri mu legging oba mu mini, kubanga legging eyo inawea, naye legging eraze omubiri gwo gwonna etulaze bwonna bwe wakula. Osobola ogyambala ng'otambula omwami we ne mugenzeko shopping biki eyo, naye ekibuzo kiri nti buli akulaba alowooza ki? Kati bano abasajja abandaba nga mbuulira enjiri siina bwe mbubuulira Kristo ng'ebisambi mbimulaga. Ndi munnanfuusi, kyenjogera ne kyendi byanjawulo. Kati omusajja agenda kujja si lwa Kristo gwe mugamba, lwa mubiri gwe mulaga. Kati nti omukyala engoye zonna zino ennyimpi zigenda kujja, naye waliwo bannannyini baazo. Waliyo abaana abato balina ozzambala, waliyo abawala abatini abasobola ozzambala, waliyo omuwala omuddugavu oba omuwanvu nga lugoye lulwe, waliyo engoye nga zijja. Kati nga bw'oyogedde ku social media, abantu bano abali ku social media balanga
balina kampani za ngoye nga zaabwe. Kati siyinza kubanga ndi mukulokole romodo wange ye Kristo nengattako Kim Kardashian. Kati nfunye bantu babiri. Kim Kardashian alina kampani ye ekola engoye naye ate alina balangira. N'ekirala tamanyi Katonda. Waddembe y'okutambula ng'alina mu mpale y'omunda yokka. Era bw'ayambala bayika yokka n'atambula mu kavesiti. Atamanyi Katonda kye kyensuubira. Kubanga sitaani aswaza aweebuula akwambula ekitiibwa kyo kyonna. Naye kati ate ffe abategedde Katonda. Lwaki tutambula ng'emirembe gino egiriwo? Mami ogenze n'oyogera n'ogamba nti engoye abantu abakulu abakyala abakuzeemu engoye ze bambala. Eriyo omukyala nga kituufu akuzeemu naye ng'omulimu gwakola engoye z'alina okwambala zirina kuba ze zayambala ennyimpi. Ogwo mulimu. Yakola atya? Ate nzikiriza nti saba Mukama. Ebiro bino naye ate era wadde mulimu ogukola ba n'ekigendererwa ng'okola. Ng'ogamba Mukama nze nakola mu kasino. Naye bwe naddamu okuba nga ntegeera Kristo Mukama ne mugamba Mukama nsaba onfunira omulimu guno gukuswaza. Nakiteeka ku ye gukuswaza nyamba. Naye ate ekyewuunyisa Katonda teyaguleeta nga ndi mu kasino. Namala va mu kasino. N'ateera Lwaki nze gwe nayina omulimu teyali na mmini. Nali sisobola tuula nga nyambadde sikaati y'oku mulimu. Tosobola kutama. Ng'ekome n'ebikandooza hiipu yokka. Kati nga ne Katonda alinga taking a step of faith. Omugamba omanyi Mukama obulokole bwe nnina omukwano gwe nnina gy'oli saagala kuswaza kanveewo. Bwe nafuluma kasino nenfuna omulimu gwa radio. Gwatwala namalawo emyezi ndowooza ng'etaano. Ng'obonaabona obadde ofuna emitwalo 7,500 kati oyiiya tozira ne nga Mukama onzikiriza nkiyitemu nja kiyitamu nesigenda kuddayo. Nti tulina otuuka ne tugamba nti osobola okwerekereza ekintu olwa Kristo. Osobola okufuuka n'ogamba nti Mukama kino kankiweeyo lwaggwe. Kubanga waliyo abajja buli ajja n'akulaba n'akukola n'omugamba ndeka ndi mulokole n'akutunuulira. Mulokole kyono. Nti Yesu omulimu weeguli. Naye tujja tukaliwo ssente ezimu z'olina okugaana. N'okkirizanga Yobu n'ogamba Mukama kino kizze ekibi nkitutte. Kati nindiridde. Bannange ebiseera byonna Katonda talekerera babe tabeerabira. Mukama aleeta omulimu. Katonda yaleeta omulimu nga tegumpa musaala naye nga nfunye wentandikira ne banteeka ku musaala. Olwaliro wendi sijja gamba nti ankolera olwa ssaddaaka naye nange nawaayo waliwo omutango gwe tulina okukkiriza abalokole tugusasule. Tweweeyo nga ssaddaaka ennamu. Olina okutuuka ku level ng'ogamba nti Mukama ekyo bwe kiba ekyo nga si kya Mukama sikikola. Oba nsula njala njisule. Oba kiika nkisule olwa Katonda olw'enzikiriza yange. Kati kubanga bw'onoogeza n'okkiriza engoye okiguddako ssente ogenda zikkiriza. Lwaki bagenda kugamba tukuwa obukadde 3 naye tetwagala weebake n'abasajja. Jangu stripping just ozinawo ng'oli mu mpale era onogamba Mukama nti tonnampa mulimu kanjira strippinga. Mami Kasi, omukyala asigadde ku mulembe naye atambula n'omulembe ayinza kusigala atya n'ekitiibwa kye mu guno omulembe gwe tulimu? Omulembe guno gwe tulimu nga tubadde ku nnyambala naye twegendereza ennyo n'enjogera. Kubanga abakyala abamu n'enjogera etusuula. Enjogera eyo omukyala ogenda n'omusanga ekyamazima ng'ayogera awoggana, ayogera asabuka oba kwe bayita okusabuka okwo ajabuliza. Mazima n'omutunuulira ng'ekitiibwa kye oba oluusi ayomba na neighbor oba oluusi ayomba n'ani enjogera eyo nga tasaana ye nga omutunuulira mu kitiibwa kye ng'obadde omuwa ekitiibwa kirala naye nga bw'omuwulirira ku njogera bw'oti kaba kamwako ke kakuweebuula. Oyinza okuba ng'obadde omulaba ku kyaki nga mukyala wa kitiibwa naye kubamu akafaananyi nga mukyala bya Katonda twamusanze naawe eri mu parking ku kyaki nga muli mukwatika mwevuma. Ani asigaza ekitiibwa? Era omulo gwe tukirekera. Ekitiibwa kyonna tukimwambula ne tugamba tubadde tumanyi mukyala wa kitiibwa. Kumbe tategeera bulijjo n'enjogera yaffe ng'abakyala naye ebiseera ebisinga etuswaza nnyo etuweebuula. Yogera ku bakyala abayogera ku babba baabwe. Abo. Ate bo bakikola batya? Omukyala n'abeera mu banne n'ayogera ku bba okuva mu ddiiro mpaka mu kisenge yonna n'amwanula n'amwanika.
nga boyogera nabo si basawo. Mbadde ndowooza boogera ne ntuwaga nti mukyala Kasi azze ayogereko ne mukyala Swadi Makula Bujingo ku mwami we. Nga emboozi evaawo okutandika okudisikasinga ku baami era eba etandikiddewa. Katukomewo program ya Church Girl wetukomye nga bagambye abakyala mmwe aboogera ku babba bammwe nga bwe yakula nga bw'abeera tova ku Soul TV tukomawo. Soul Television, Femunyo. Mukulikeyo mukumulamu okutabadde kuwanvu. Program ya Church Girl every Wednesday sawa 4 tuba tuli ku Salt TV n'abakyala ba Mukama obaite abaweereza ba Mukama abalungi. Tubeera n'omusumba Dorothy, mukyala Fred Byakatonda, mukyala Kasi Birimuye. N'olwayo tulina omugenyi waffe omulungi mami waffe Susan Makula Bujingo yatwegaseeko abeeko ebigambo ebirungi byagatta ku abaana b'obuwala n'abakyala bali ku Salt TV. Omulamwa gwaffe gwe tukyaliko twebuuza nti omukyala otambula otya n'omulembe n'osigala ng'okyakumya ekitiibwa kyo ng'omukyala. Kitegeeza nti omulembe tegukutwala gwe n'osuula ekitiibwa kyo ng'omukyala. Gw'olina ofuga omulembe so si gwe okufuga. Program ya Church Girl tugenza okumulamu nga mukyala Kasi otugamba nti abakyala beewale okunyumya ku babba baabwe. Abakyala tulina okwewala naye nga mulimu ekika ky'abakyala kye nabuuzizza nti omukyala ng'onyumya ku ki? Kubanga waliwo omukyala ajja ng'alina ebizibu. Ekyamazima ng'azze nga mu bakadde b'ekkanisa nga kimuzitooweredde ng'azze akubuuliremu ku bifa ku maka ge. Ng'azze kunoonya buyambi kuddibwamu. Ekyo kiba kyanjawulo. Naye ate ne mubaamu nabali abakeera ne bakola emirimu ng'ali ku bbaawo okuva ku makya. Ayoza asindikira mulirwana nze nno owange bwati ne bwati nze nno owange bwati ne bwati owange yakoze bwati ne bwati ngono tamalaako tamalaako mazima era nga bw'ogambye mukyala Byakatonda naye banyumya okumalako kwa babba baabwe ne beerabira nti kati olinga agamba oli yeegomba otutadde mu mutwe ono weeno ate ye kafulu ky'oba olaba nga abasinga bakaaba n'okukaaba n'agamba nti best friend wange yantwalako bba wange gwe wamunyumiza omwami byakkola buli kimu kyakukola n'okimunyumiza si bwe kiri mukyala Bujingo naye ne yeegomba n'atuuka okukola ki okumwagala ate n'okaaba akunyumiza ye bw'asula obulungi nga gw'osula bubi mazima gw'onyumiza si mufumbo naye ate gw'omufumbo omunyumiza bwe yakuleetedde kino bwe yakuleetedde kino naye n'agenda n'akebera kangende nkakase. Kakati bantu kika ki abakyala ki be tuyinza okuddukirako okubuulira ebizibu byaffe oba bye tuyitamu ewaka nga ffe abakyala naddala abakyala abafumbo koze eri abakyala mami abamenya omutima nga mukyala mukulu myaka ng'olaba era mufumbo n'ojja n'omubuulira ebizibu byo ng'onoonya solution enziramu gy'akuddamu ng'alaga nti n'akumenya omutima oyinza okyogera. Ffe tulinako scenario mu Church Girl waliko omukyala gwe baatuukirira ku kkanisa ng'omuwala alina kyayitamu n'amubuulira nti kino nakino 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 omwana ng'anoonya magezi oba gibaita solution nti ng'ayagala kuddibwamu aleme kgenda walala. Omukyala ono ekintu kyeyamuddamu yamugamba nti va mu maka. Ye ansa gye yamuwa kati oli nga ye yeebuuza okuva mu maka ye solution oba kumubuulira nti kati kola kino kino na kino. Ebiseera ebisinga ekyamazima abaana abawala balina okwegendereza nnyo oba abakyala mulimu abakyala nga bali mu bufumbo naye nga bubazitooweredde naye balina okunoonya ani gwe mbuulira
omukyala ye gwembuulira abasinga bagenda ku bakyala nga obufumbo bwamulema dda naye tabuliimu amaze emyaka 5 ali mu kazigo naye gwe ojja omubuulira ebizibu byo ate nga naye yavaayo lwa bizibu kati wabanga yalemwa okusolovinga ebibi eri tosobola kujja n'okola ki n'omubuulira byo n'akuwa amagezi malungi noonya omuntu gw'olaba nti mu bufumbo amazeemu emyaka emeka kubanga egyo emyaka giba giraga ne challenges zakoze experience ne challenges zayiseemu nti naawe asobola okukubuulira kubanga teri bufumbo obutereera ups and downs zibaamu asobola okukubuulira nti nze nakiyitamu bwenti ne bwenti naate neesigalamu naye togenda kuleeta mukyala naye ali mu muzigo mwakuliza abaana obufumbo yabuvaamu dda ali ku church ano naye asaba Katonda ate gwe ojja omubuulira ebibyo okitegeera noonya omuntu waafaanana empisa ze ogenda ogamba oli asula mu mabaala kubanga omulaba wa myaka 5 ojja omubuulira ebikwatagana n'amakaago era ajja kugamba eno ewaffe tuli bulungi mu mabaala jangu okole mu bbaala omusajja muviire funa akazigo anti ebisaakaate baabiranze yakiwulidde senga nabigumira yabayise mu kisaakaate egindi ku ka trading center agenda abawemule kakati naye n'agendera mu kikungu ekyo yawulidde ekizindaalo kiyisa mujje senga gundi agenda kujja wano mujje ababuulirire ate senga gundi eyabayise ye yava mu bufumbo 17 emabega ayita abafumbo ababuulirire bye bakola mu kisenge so kakati tulina okwegendereza mu mulembe guno oguli bwe guti ogutabanguse ffe tugenda kusigala tutya nga tuli ku mulamwa musumba nga bw'oyogedde kituufu ekyamazima mu mulembe guno weewaddeyo ogende ewasenga akubuulirire nga ne basenga mwali mukyegendereza nti basenga abo abasinga si bafumbo ye waliyo senga omufumbo mumbuulire mbadde sikimanyi mukyala Bugingo waliyo senga omufumbo kwabo abeeranga sijja kulimba nti bonna mbamanyi sijja kulimba kubanga nze benzize abasinga si bafumbo benda banze mawulire benda bamawulire kaakati gw'ovudde mu bufumbo sinabasenga bakozi ba ssente waliwo enjawulo kati gw'ovudde mu bufumbo ogenze w'omuntu atali mufumbo akubuulira engeri gye bakwatamu omusajja kati yo uwe nga yamulemera kuki so mu nsonga eyo tugenderera ennyo gye tuteeka ensonga naye ate ekintu ekyo kati omaze kitwala ewa ssenga oyo nabigumira kati senga nabigumira ate ye yazze kukola ssente ayina n'akasimu wali akakulikodinga tekigenda koma wa senga nabigumira yekka ye agenda kuweereza banne ba following ye agenda giweereza ba followers vidiyo ye egenda kukola ki egenda kutambula gwe mulembe gwe tutambuza ogwo ate nze waliwo ekintu kyenneebuuza kagenda tambula akaweereze ne gundi alabe ekizibu ono yajja ali bubi kale yajja mukalu kale kakati obitegedde naye namukolako kati kifulumye kivudde mu kisenge ekyo kifulumye eddiiro kigenze wasenga nabigumira mu kisaakate we yakuyise mu ka trading center kati kigenze mu banna oba ayina abantu 2,000 abali ku gundi abamugoberera eyo gye kituuse yanoonya views era anoonya katale na market kati tulina okumanya kikomawa mu mulembe guno kitambuza otosigala otyango abakyala oba abaana abawala we basobera ebiseera ebisinga amakane gabatabukako abaami bano balina ensonga olumu lwaki batwagala kati ayinza okuba nga mwami Bugingo yayagala Susan olw'obuwombeefu olw'amagezi ge olwaki mwami bya Katonda ayina bye yakulamu bye yakwagalamu kati gwe birese okutta ebya ssenga omusajja bamukola bwe bati omusajja bwatuuka okola bwoti naye nga omwami wo teyakikulabamu oba nga takyagala ye kati okyusiza mayindi ye yonna okyusiza ebikolwa bye byonna kubanga ogoberera ebya ssenga ate atalina mufumbo kati naawe agago ne gakola ki kiba kirungi nnyo omuntu wabanga ofumbiddwa oba wasiza mukwano gwo bamufuna time ne mutulamu ne munyumya bye wandibuuza ssenga mwami nandimukoze eki lwaki obibuuza mwami wo mazima n'omugamba mukwano gwange oyagala ki nkole ki ndaba buli kimu nkikoze naye nnyongeremu ki ye naakubuulira era n'abafumbo abafumbo buli muntu buli kapo ng'efumbirwa obanga bagenda kwewasa mwandifunyeyo omuntu mwenna gwe muwuliriramu kati ku Kanani okwo nze ndaba abaana bafumbirwa naye omuntu ayinza okuyingiza mu nsonga ze ez'obufumbo ng'amazeeyo emyaka 6 gwe waakamulaba
Omuntu gwe naakalaba sisobola kuwuliriza nsonga yo ggwe wekka bw'oti nga sikumanyi simanyi na gye mwatandikira kitegeeza obudde mba ngenda kuwa olunaku tutuule then mmanyi kati ate nina okuyita omwami kubanga ndeke wulira sayidi emu naye bwe muba mufumbirigano wano ne mufunayo n'ogamba naye mbakadde b'ekkanisa katufuneyo maama nti bwe tubi kubanga teri bufumbo bw'ogenda osanga nga tewaliwoko ebitakyankalanye we bitagenze bulungi era bijja beerawokko naye mubaayo n'omuntu oyo nga n'omwami ku luno gwe wandibuulidde ekizibu kyo ate yakukyankalanyiza anti kyebagamba nti obufumbo nnyanja kati bw'ofuna n'ogamba nti maama nujje wa mukyala kasi n'omugamba maama tugenda kwewasa naye tusaba obeere maama waffe obeerewo mu bulungi naye tuba tufunye ebizibu tujjeewo kati bw'atandika olugendo lwammwe nga muli babiri oyo omuntu ne bwali kugeya yaswala lwaki buli muntu atandika omugamba yiye omukazi omukulu omwana we bakwesigisa obufumbo bwabwe obageya kati abantu tubagwako bugwi nosanga omuntu ku kyaki n'omugwako notandika omunyumiza mutudde naye mu kibiina mutudde naye mu kibiina gw'omulaba awanika emikono nolowooza n'omumatu gunaasirika omuntu omukulu kati mu kyaki nze ngamba nnyo abantu noonya omukadde w'ekkanisa bw'ali kugeya tuli munenya tugamba nti naye omukazi omukulu n'ageya ng'oli azze era oyo bwakugeya omanya osobola ogamba mukadde w'ekkanisa omulala omugambeerako ne guni namubuulira ebyama byange naye nga bitambula naye omuntu gw'osanze busanzi mu kibiina olwaleero tutudde babiri ne mbunyumiza enkya agenda tutula mu nsonda anyumize omulaba awanisa emikono kyayita munno okimanyi embeera nga nzibu so abafumbo bano nga mukyali bulungi mufuneeyo omuntu nga n'ebirungi bye muyitamu asobola obimanya n'amanya abaana bammwe abanga gw'olaba omukuza tulina ba godmothers abatuyamba ku baana ba godfathers naye musobola ofunayo kati simanyi we tumuyita nga wa bufumbo bwammwe then naawe omusajja olinayo omuntu gwe weesiga mu bulamu mulage mukyalawo nti bwe nkunyiizanga byonna byonna nga biganye genda ewa gundi naawe omukyala ogambe nange bwe bigaana yogera ne gundi ndowooza mu makanisa twandifunyengayo abakyala abamu be twesiga asobola okugumira ensonga z'abandi sibalinga mwami nga musumba bayogerako abakyala abakulu abadda ku baana abato ne mukola ki nga ddala nga ekyamazima bw'oyogera ku mwana oyo gwaswala ensonga endala tulina musumba waffe agenda n'ayogera ku mukyala we ebirungi byakoze kati abantu abamu abakyala mu kifo ky'okufunayo k'oyiga n'ojja n'obuuza Susan munnange okola kakyako omusajja ng'akuwaana yadda mu kumuwalana n'omusajja naye atukuba omukazi oyo naye yatujjirira oba togenda kufunamu obujja buzza ebbali oyige watojja omubuuze kano munnaye bagambye akatunda amanye alina akatunda kawaana ako ojja omubuuze okakamuki kajja n'omukwano era abakyala katyogereko kati omusajja yenna ng'akwagala ne bw'oba obutunda bw'okukamudde bw'amazzi gatya buwooma omusajja ono kasita osigala ng'okyali mu kifo kye yakufuniramu omuntu ono bw'akukyawa n'obw'oyitawo ayinza olaba ng'akabwa akayitawo ng'omuntu akukyaye ne bwe tunaakubulira ne tugamba nti yambala simanyi lingerie simanyi bunaiti bwe buti omuyiteko maaso nyenya akabina ojja yitawo ng'alaba akabwa alaba ezzike alaba obugulu galuli gabadde magulu genderera abaagala embaliga baziraba batabuse tamalaako babulaba bamaze kutabuka naye ayogera nti tamalaako alina abaana 6 era awoza bba tamalaako kati okwogera ku baami bano obuzibu obukirimu bwe mulitereera oliddayo n'onyumiza be wanyumiza nti mubi oddeyo bagambe naye munaye kati amanyi bw'essajja yazzeemu n'agafuna onoddayo naye omanye abantu omala okunyumiza buli lwolaba bbaawo buli lwebalaba bbaawo wayogera musajja oyo kati waliwo ate nekisinga okuswaza omaze okwogera nti bbaawo tamalaako omaze emyezi 3 tukulaba na lubuto naye nga wayogera dda nti bbaawo tamalaako manyi osobola okumala emyaka 10 mu bufumbo ng'akabuzi tekakunyumirangako naye ng'ozaala kisoboka nga tamalaako naye ng'ozaala kubanga okuzaala nkwaso najji ekyo nakyo tukitegedde
tusome tuyige Program za tuteeke Church mu Girl. nkola Tuteeke mu nkola. Every Wednesday saawa 4. omunyo guyingidde Sonyo guyingidde mu nyumba. Bani Susan Makula Jingu. yenze Tweyanzisa. Nga tukyali awo nange mbadde njagala kuga ku bakyala. Wali abakyala batwala bufumbo bwabwe mu social media. N'omusanga oli ng'ali ku TikTok ng'ayogera bibye. N'awulira bano ba in-laws ba ku social media. in-laws. Yes. Tubaayo. Abo basalawo mangu babaayo. Naye nga si kituufu. Si kituufu wadde n'akamu. Era nze ndaba omuntu wabanga obuliddwa gw'ogamba togenda ku ssimu. Wakiri sirika bagamba asirise takola ki? Teyejjusa. Eyo embeera gy'oyitamu egenda kuggwa ate odde mubeere bulungi. Tojja kudda ku TikTok ate obanyumize Mami omuntu oyo bagambe. ng'agenda sirika paka ddi. Bw'oba osirise si kusirika nti ansaki kusirika. Osirika ng'olina gw'ogamba. Gamba Katonda wo. omuntu Gamba gwe Katonda weesiga wo. maama gwagambye Anti oyinza okuba nga tolina gwe weesiga. Yogera ne Katonda wo. Kuba ye abeerawo buli bbanga buli kaseera. Yes. Naye so sikugenda ku social media n'oyogera n'oteekayo abamu bateekayo n'abaana banga kyali mu kweyambula wakana ne kajja ne kayitawo. N'olaba family yonna ng'ogirabidde ku social media nga si kirungi. Bamba banoonya content mami. Gye mirimu gye balimu. anti gwe omulembe gwe twogeddeko Mulembe. naye nga ekitiibwa kyo olina okisigaza Agenda kisigaza atya mami nga omulimu gwe social media. Kitegeeza ffe kati yatumanyiiza ffe nga batuyise ba social media in-laws oba kale ba viewers kantite bwe batyo. Koza abasinga babeera ku social media nga anoonya views ne likes. Koza mba basasula content waabwe. So olina agamba nti family yange ye content wange. Kati bw'ogambye nti baba bali gwe mulembe gwe balimu. Ekitiibwa kyabwe bagenda kisigaza batya bo like agicontrollinga atya muwabulemu engeri gy'alina okukikozesa ng'asigadde ku social media naye nga n'ekitiibwa kye akyakirina. abaana bo bw'oba obafudde ne famire bw'oba ogifudde mulimu nga mujja ssente then ojja kuba saddaaka ojja bba saddaaka lwaki abantu bo famire tefuukangako mulimu gwo kugyamu ssente teyina kubeera mulimu gwo bw'oba oyagala content si famire yo don't be a user tokozesa famire yo kufuna ssente nabalabi bano abantu b'ebweru betukoppa babayita ba socialites bo famire zaabwe zennyini bo bennyini ye capital ng'ate capital waabwe balina brands balina kye bazimba nti omuntu bw'onoolaba obaani bentera okulaba ba Beyonce azimba omwana we ayagala kuzaala muyimbi n'atandika omubateeka mu face kuvanga muto bw'aba agenda kubeera modo amubateeka mu face okuvanga muto ye ekintu kyayagala omwana abeere yakiraba dda kati gwe oli mu nnaku yeewammwe omwana we oyagala abeere looya enkya naye omwambulira ku social media yazina buli luyimba olujja yaluzinirako looya tugenda tuuka amala okusoma senior 6 wali yali muto yali yeetaga guidance ya muzadde yali tamanyi kyakola wamuteeka nayo nga ye tamanyi kati atuuse mu position zalina okubeera nga muntu wabuvunaanyizibwa naye alina history egenda omuhontinga kigenda kudda era bagenda mulaba nga atali muntu wabuvunaanyizibwa olw'ebintu byazaakola gwe omukazi weeyonoone naawe omusajja future y'abaana bano ekyokubiri abasajja bano si be bantu abaagala okubeera ennyo mu bantu babamanye ennyo kyova olaba abantu abo betta ne bagenda mu depression watumanyiiza obulamu obulungi bw'otulaga ku social media naye tumanye ffenna obulamu buli bwe buti kati lw'ogenda ofuna ebizibu twagala era omumanya kubanga obadde otulaga ki ebirungi era bwe tugeza ne tumanya ekimu tugenda kizimbulukusa nga bwe tuzimbulukusiza ebirungi kati singa omusajja ono akeera n'akulekawo manyo era otuwadde content tugenda mufuna bw'oba kyoyagala beerayo naye kati famire abaana bano oli sure bagenda kubeera ba socialites nga gwe oba mu gwe tugenda kugyamu dokita nze nina omuntu gwe nagamba ne mugamba waliwo badokita bendaba ku social media ng'ayimba ennyimba ng'azizinirako n'amala ku kasaidi oguddako n'atuwayo ka vidiyo ng'atubuulira ebyokukola nga tips eddwaliro sobola ddiyingira oyo omuntu wa lugambo nsobola ofuuka kontenti we asobola okujjenkera n'agamba kati waliwo abakyala abamu betutera okkebera nga bafaanana bwe bati ne bwe bati bw'otuula bakanga oba nzirako waliwo offisi ng'ekitiibwa kyo tekikukkiriza kukola bintu ebimu kati be bakazi offisi zaffe
tuli basomesa. Abasomesa oli ku social media omukazi ozina ozinira ku buli luyimba ogwo mulembe gugenda oluyimba lugenda kuggwako naye ffe tujja sigala nga tulaba kati ekizibu fumbiza nga famire gy'oyagala okufumbizaamu muwalawo ya kitiibwa bagenda gaana mutabani wo si mutabani wo nti mubi lwa nnyumba mwava lwa maama nina abantu abamu nga baalokoka olwaleero naye ng'ekibaho nti nga byamabega bambi munnyonnyola abantu bambi yalokoka ebyo byali bya ddala sitaani yabimukozesanga naye tujjukire mu bulamu buno kye bayita choice sitaani okkiriza bukkiriza ate era ng'okyali ku nsonga eyo twebaza nnyo bamaama abakuza abaana nga babakuzizza bulungi nga mukuzizza okubeera omukyala bamaama abo gye bali kubanga nze abaana bange nga bato nafuna omukisa okutuulako n'omu omukungu mu gavumenti gwe sigenda kwogera naye waliwo ensi gye twalimu kati yali agula ngoye yazaala omwana omuwala omu yali agula ngoye naye alina olugoye lwe yagula n'ensawo ng'omulaba abyekebejja omwana oyo yali musiniafo ne mubuuza ng'oguze ensawo ate eno si nnungi yanziramu n'aŋŋamba omwana mmukuza kubeera mukyala kati ne sikategeera kapoyinti olwedde omwana mwana muwala ate amukuza kubeera mukyala kati mulimu bamaama abo ng'omwana ava buto ng'amukuza ng'era bwe wayogedde nti bali bakuza abaana baabwe nga baki amanyi modo amanyi muyimbi kati ffe bannayuganda oba twabula bubuzi kubanga omwana omukuza omwambala nga bwalaba kakundisho kaki naye ng'ate oyagala abeere dokita ng'atuuse mu siniyafo nga yamanyiira biri oba twabula bubuzi oba twetaaga misomo oba era kati olwo omwana gwe wamanyiza okwambala mini ne kundisho fenno ku mulembe gwaffe twayambalanga baakasho bayita zibbaakayambalako kyokka nno nga ziveeringa swimming costume mwe mwambala eno mulembe tulaba bino kugejja bannanga ate atulaba mazima mwambanga baakasho nze njukira twalina ne kapate ku ssomero kati kamu nga kabaana bawala munda saidi yaffe mu doomu kati nakuba essimu bandeetera engoye ne bataleeta nenkwata nika ya katimba wangi n'okola baakasho nenjambala nti wano n'ebikakano saidi egenda kabina nedda wano bw'oba aliko mu ssomero wali abantu abasinga bawala kino kidda wansi ekyomukiwato kidda eno wansi nefuuka one arm kino ekijja wakati ekola one arm kati muno omugenda amagulu emugenda emikono nedda wano crop nenkola top kakati omwana otandika okwagala omugunju bakuzina embuto zino omusumba ze yatugambye ezawonya entalo za Kongo luli twayinanga bwebwo ng'era bw'oyambala nemola munnaga Mukama yakutonda egyo emirembe gyaliwo naye ate sirina kifaananyi nga nzirimu lyali fujjo lya mu domitry kati weewunye singa wali weekwata ku buvidiyo n'obusheyalingako n'abalala buli omu akkiriza naye bambi yalokoka naye bannange mukyala musumba naye obuntu bwe yayambalanga bidda kati abazadde bano abakazi abali ku social media olwaliro temukiraba naye bigenda kudda enkya mwe bigenda baddira nga bannyazaala olina mutabani wo naye awulira aswala abazadde ku ssomero nze naliko mu kisulo nga abaana balina abazadde be batayagala bajje ku ssomero ng'era omwana alimba omuzadde nti viddi teriyo bagenda simanyi bya discussions naye ng'omwana tayagala muzadde wajja amanyi bwajja ayambadde bw'aba si nnyambala enjogera agenda kujja avuma abasomesa bonna bamalewo nga muyombi muyombi kati nga naye omwana oyo yeggwe kati gwalaba ku social media oli sure ku ssomero banayita parents meeting anaagikubuulirako nti ali proud oli muzadde we omuzadde yazze waliwo abaana nga tulina okukola ebintu ebimu to make our children proud katukayiseewo era twebaze ku masomero agamu agagaana abazadde kati nga ku vidi okujja nga bambadde empale oba mini mulimu amasomero ago agasigaza ekitiibwa kyabwe ng'osangawo obuleesu ku geeti akaleesu okaleko ofuluma ago tugeebaza bannaye mwebale kugunjula nga tebakkirizaayo mazima ddala mukyala ayambadde mini kikyobozza okulaga abaana tayingira kituufu omulembe bananga abakyala tukuze ku baana nga tubakuzanga abakyala kubanga ate ebiseera ebisinga abaana bwe bakuzizanga abakyala bw'osanga nga bali successful mu nsi n'amaka agategeera galengera omwana wa gundi kubanga oyo omukyala gwe njogerako era amaka
agaali ga bayibe babalengera nga bakyali baana bato nemanya nti omwana wa gundi alimu omulamwa mu story ye gye yali ampa ng'era waliwo amaka nga nagera manene mu ggwanga ng'omwana oyo gaamulaba dda. Nze nange nina amaka ge mmanyi nga gamuweereza munnange ku kituuti awo mukadde wa kkanisa nga ngamba singa Mukama nnyamba muwala we n'asinkana mutabani wange. Mazima. Lwaki? Nze ndaba omwana we bwe yeetwala naye ndaba n'omukazi engeri gy'ayisaamu bbaawe ne mmanya kati omwana oyo omuwala alaba maama. Yes. Kati bw'ayiga okuva ewa maama we bw'ajja okukola mutabani wange nti ffenna abazadde era singa abaana baali batukkiriza tubalondere singa balina abakazi abalungi n'abasajja abalungi. Kati n'obasanga ng'omwana we ekyamazima kale sigambye nti mukatanga yewabi ennyo ng'omwana wo ennyambala emusindise wantu gy'otagenda kubanga tagenda kutunuulirwa abantu babuvunaanyizibwa ennyambala ye bumwegomba. So ekyo tukirabe ng'abazadde nti omwana wo oyagala afumbirwe makaaki omwambaza otya era bifo ki by'omutera omutwalamu era by'omusindikamu n'ebifo ebyo nabyo kikulu nnyo. Ekyo kyolaba kituufu kyayogedde bweweegendereza nnyo abaana abawala batuuse mu kiseera ky'okufumbirwa ebiseera singa abajja okumwogereza basinzira ku ndabika n'etwala gye yeetwalamu era abali cheap bajja kusinzira naye nga yeetute ng'ali cheap naye weyeeyisiza naye ng'ali wa value abajja era nabo baba abantu bavunaanyizibwa. Kituufu nnyo omukyala nze nina abasajja byendaba mu mawulire ne bagamba omuko yazzeeyo n'akima ebintu teri muwala wa kitiibwa omusajja yamuwase nga bakomawo ne bw'aba omuwala oyo yanoba ekitiibwa kyokka kyawa amaka ago tasobola kukima mu bintu. Ayina omuwala ono kye yeetwala kubanga omuwala bwe yeetwala kye famire kyekitiibwa kye bagiwa. Kati waliwo abawala nga miyaayu nagyo nga n'omusajja agenda kweyisanga bwe weeyisa bw'oli mufere afuuka mufere naye naye waliwo amaka nga omusajja atya n'okgendamu. Waliwo omuwala yantuukira n'aŋŋamba mami nina omulenzi yaŋŋamba ayagala kumpasa bwe namugambye ajjeewo yatidde era kyekyo akitulemeseza ne mugamba kyekirungi kubanga amanyi ewange teri nonsensi tagenda kujja nga tagenda kutwala ne mugamba ne mugamba lwaki oyagala omukake tomukaka ye mulenzi atyo okgenda mu bazadde. Waliwo abazadde be tutya olinnyamu olw'omuwala gwe balina mugamba agamba kannyingirayo ntya ne wabaayo omuyaayo nga bawala nga guli musege ng'omulenzi omuwala nga nawe jangu jangu tugende naye maama olina okwegendereza nnyo nti omwana ono ekitiibwa kye weewa atera nnyo okufaanana. Abaana bano bamanyi otufaanana kyekiri kye bagamba nti omwana omuwala ye maama ye nnyina. Omwana mukube we kiba kyetaaga kuba migo mukube paka lwavaamu omuntu. Naye nga kyekiri kye nkugambye mukyala Bugingo nti omwana gwe wamutandika ng'omwambaza bw'otyo omwana bw'ajja n'akunyumiza ticca yankubye nga kuba atya naawe omugambanga bw'oti okumwambaza nno kale gamba bambalaza ezimu omwana weeyambula naye mu swimming pool otya omwana wange omulenzi tayinza kusooka ng'obwere bwasosolaba mu nsi bwange bwamama oli mu bikini esaze wano wonna kalayini konna okyala bulabika tawulo ne bakola emirimu eriyo ng'alinamu agaana agavubuka agakulu eriyo bamaama baffe ali kusinka abali mu kiti ekyo abayimbi era mwabakazaako basereebu naye maama oyo sereebu buli mwaka bamuwoowa wayita ebiri ne bamuwoowa. Musumba Dorothy tugenda tandikira awo ku bamaama abamu b'abayimbi kitegeeza status gy'alimu eyo line gye yakwata. Program The Church Girl every Wednesday ssaawa 4 tuba tuli ku Salt TV n'olwo we tubadde the team nnungi Musumba Dorothy mukyala Fred Owera mukyala Susan Makula Bugingo tweyanziza nnyo mami mukyala Kasi tweyanziza nnyo. Happy Women's Day. Program The Church Girl tuvaako omusumalizi Bugingo ajja n'enjiri ku Salt TV. Bye bye.